Naru striking, by the way, omvuka namugamba jaye chiyimba cho oluyimba lwange luwabye luwayozezaamu. Actually, looking at the sound of the songs, zezimu, they sound the same. So we got the side of the young man who claims oluyimba lwe. Aine tufuna ne John Blaq kasada. Omvuka agamba nti John Blaq alwakuba nyimba nga ye kati yagwikiriza akayimba kange, nakabira nagaba bajaga. Naye nga kayimba kange. It's my song. So, but John Blaq also clarified. Ata yeye John Blaq agamba no mwana alikwali mustani yagala kujja kunumba na enja muwa. So who is who? I don't know what is going on. Neto jabigo beri apaka bitu bituka kuntiko. A bad man king lion again. Yeah. Baby. Sava to be the baby. Simba so hola. Mandi badenga tutula. Neto chitesa po. Singo sohola, ndi badenga tutula, netu chigaya Esama, kula Sonsama, Besama, Brian B. Era kyensinga nze okwagala ng'omuntu njagala amazima gategeerekeke. Twagenze twali solovize bannamateeka nezijala ne proof alaga nti oluyimba nalukola 2020 nga talina proof era agenda kujja mawulire ku mande akiri yalinga erinnya lyange. Oluyimba olusenga n'avaayo nakkiriza olwo kye kitegeeza okutuula ne mwogera kikyoyagala. Tisobola sasulira luyimba lwange no ye yabadde alina okusasula naye twamusonyiye. Era kingilani yonna gyoli nakusonyiye sikuyinako obuzibu kasita okola bye twakkirizaganyizaako mu agreement. Oluyimba lwange era lwange kyenjagala bakkirize amazima. Anedo oluyimba lwange nze nina ennyimba nga bisatu mu studio so akubba luyimba lwa muntu. Yes, verses zanjawulo zaawukana but the chorus ne chorus chorus nga bweri mu luyimba lwange nga bweri mu luyimba lwabwe. Yatwala ebintu byange oluyimba lwadde lwakubiri nga luyimba nade nogenda mu mateeka lwakuba nale saala genda mu mawulire nga sinabeera. Nga sinagenda mu mateeko. Baleme limba nsi kuba kye kisinze n'okunzijayo. Sometimes woba oli focused, sitaani asindika, sitaani agezaako ku destructinga. You know, you have to remain focused ku kintu kyo. Nala nga nimubirayirako nnyo obudde nesigala nga tuta endongo yange. Amazima geera zero limba gye ku YouTube channel yange. N'omwana agenda banoonya akiri yalinga erinnya lyange.